Wasotia na una fe yeko mide kuchiko mika wangza pedika tatipa maka deka agabu ila umo kuchufu wake sawe no oga kutu sako nze saina pale. Abantu bonna bagenda okuvuganyiza ku kada y'ekibiina ekya FDC ku bifo ebitali bimu baweereddwa amagezi okutagezaako kukima nomination forms okuva ku kakiiko k'ebyokulonda mu ggwanga nga tebasoose kumaliriza misoso gya kibiina kubanga bandisiraanirayo. Omwogezi wa FDC Ibrahim Ssemujunganda bino yabikuutidde bannakibiina. Mwenna gye muli bakyama ne basekule tubategeeza abantu baffe tebagenda okutwala empapula zaabwe mu electoral commissioning ebintu ebyo bibiri tebikoleddwako. Kusooka, Secretary General of FDC onalekonana na mafabi yawandiika electoral commission ng'abawa obuyinza Secretary gye muli ku ggombolola, ku municipality ne ku district okusayininga empapula zino ku lulwe kozi muteeka yateko zisayininga. N'olwekyo muzisayininga, oba olwezisayininga buli wamu twafuniddeyo looya abeesimbyo mubabuulire ateeka okukomishoninga empapula ezo nga tumunazitwalayo. Tetwalala muntu atwalire empapula bazigobe mutugambe nti ekundi tetwabaddeyo n'abakandidati empapula ziteyo nga tezijjidde. Mujjukira na minisita omu yatwala empapula nga teziri commission. Bwatyo Nuru Byamukama bwe yafuuka MP wa Wakitagweno. Minisita mulamba mu gavumenti ya Museveni nga tamanyi nti empapula bazikomishoninga. Agenda okutuukayo nga siziri commission. Ng'olugendo lwateekwa okuvuga okuziri bataala bazikomishoninga lwa lunaku lulamba yakomawo 12 nga nomination zaawedde. Mujjukira bulungi. Tetwagala nnyo muleke kufaanana minisita wa Museveni aba FDC gye muli funa signature y'ekibiina ne stampu ate ofune ne commissioner of oath nga tonaba kutwala mpapula zo mu electoral commission. Ebyombaka Ssemujunga bitajja ku bbali waliwo abakazi babiri abapookya n'ebisago ebyamasasi agabakubiddwa mu kamyufu k'ekibiina kya NRM mu munisipaali y'eBugiri. Abapookya n'ebisago kuliko Mariam Nayigaga ne Florence Nakidodo era ekiseera kino bajjanjabwa mu ddwaliro ery'eBugiri. Bano okukuba amasasi kyaddiridde abawagizi ba Ayubu Kisubi n'aba Zabora Mugara ababadde bavuganya ku ntebe ey'obwammeeya bw'ekitundu ekitundu ekyo eky'eBugiri ku kaada ey'ekibiina ekya NRM nga buli omu alumiriza munne okusomba abalonzi be bajje mu kitundu ekirala ne babaleeta okulondera ewaabwe ku polling station ey'e Kawoto. Ab'ebyokwerinda mu kwagala okukakkanya abalonzi amasasi baagakubye mu bantu kwe kukwata abakazi bana ababiri. DPC w'eBugiri Jeff Ssebuyongo agambye nti batandise ku ky'okunoonyereza ku basajja baabwe ku by'okukuba amasasi mu bantu kubanga bwe babadde babasindika okukola baabalabudde obutagezaako okusasira masasi mu bantu ba bulijjo. Bwe tweyongerayo bukya COVID-19 yatandika kutta bantu mu ggwanga lyattu Uganda nga 23 omwezi gwali gwa musanvu omwaka guno 2020, eddwaliro ly'e Masaka ekkulu nayo livuddeyo ne lirangira omulwadde gwe basoose okufiisa nga babadde bamujjanjabirawo. Omugenzi mu poliisi nga musajja atemera mu gy'obukulu 5-6 nga abadde akola ne poliisi ey'e Rwengo. Okusinziira kwakulya eddwaliro ery'e Masaka Dr. Nathan Onyeki, omugenzi yabadde atawaanyizibwa ekirwadde kya sukaali kumpi okumala emyaka 10 egiyise wabula nga yaleetebwa mu ddwaliro lino nga 8 omwezi guno ogw'omwenda nga tassa bulungi naye mu kumuggyako sampolo nekikakasibwa nti alina coronavirus era nga kitegeerekese nti ye yamuse akulira ekifo ekijjanjaba abalwadde ba COVID-19 mu ddwaliro lino ekkulu ery'e Masaka Dr. Mark Juho agambye nti kati bali ku muyigo ogw'abantu abakwataganako n'omugenzi. Twamufuna ku emergency yaffe era abasawo kyamukisa mulungi nti bonna baali batendeke mu COVID-19 mu kulwanyisa ekirwadde kya COVID-19 era basobola okuba nga bagoberera emitendera gyonna egyetaagisa era ne basobola netusobola okumuggyako sample ku lunaku olwaddako kuba yajja kawungeezi ntungira okuba nga tumulabirira yasomeka gw'enkomerero olw'embeera ya results ezirwayo baite tunafuna results so tutayagala ku exposing oba kuteeka community ku risk netusalawo omulambo nesigaza era bafunye results ezo nga mwami oyo yalina ekirwadde kya COVID-19. Mwami yali mu poliisi okuva e Rwengo wenjogerera kati tuli mu kukola kye tuyita risk assessment oba okulaba basawo ki abaali ku risk ey'amaanyi tusobole okulaba nti tubaggyako samples tubeetegereze tulabe nti tebakola ate nga balina ekirwadde kino kya COVID-19 kubanga singa aba asigadde ku mulimu ng'akola ayinza ekisooka okukosa abalwadde abalala naba ng'abasiga obulwadde buno tekyokulina okulwaza abastaafu bane.
Mugagwirawo omulala amalala omukulembeze eggwanga lino Yoweri Kaguta Museveni waakwogerako eri eggwanga lyattu ku lwomukaaga lwa ssabbiiti eno nga 19 ssaawa zijja kuba 2 ez'akawungeezi okusinziira ku akola ku nsonga ez'amawulire mu ofiisi ewa Pulezidenti John Wanyama olunaku luno olw'omukaaga luyinza okukyuka mu singa wabaawo ekyetaagisa naye mu kiseera kino lwe batunuulidde Pulezidenti ayogereko eri eggwanga. Omukulembeze asuubirwa okwogera ku nsonga ezitali zimu naddala ey'okugulawo amasomero ebadde yeetakuza ennyo abazadde n'abasomesa emitwe ssabbiiti ewedde, ensonga y'okugulawo ekisalo ky'ennyonyi entebe kw'ossa n'ensonga endala. Pulezidenti anaagenda okuvaayo okwogera naye ng'olwaleero ku lunaku olw'okubiri we twogera Uganda erina yakakebera abantu abakakasiddwa ne COVID-19 abawera 14,978 n'efiisa abantu 56. International News. Agobudde buno nga tugawumbawumba n'ebiva emitala w'amayanja mu ggwanga erya Niger erya Algeria, gavumenti erangiridde nga bw'egenda okuggyawo ekiragiro kye baayisa gyali myaka 25 egiyise emabega eky'okukugira abantu okuddamu okuyigga. Akati nno kino eno kyayisibwa oluvannyuma olw'okuba nti abantu bali basosse okubba emmundu za bannaabwe nga bagamba nti bagenda kuziyiggisa kyokka ate ne bazikozesa okulumba bannaabwe ne babalumya kw'ossa n'okubatta. Emyaka gyali gya 9 gavumenti y'eggwanga erya Algeria n'ewera okuddamu okuyigga ensolo wabula wetwogera ensolo ate ziweze ne zisukka we ziyinawo okukoma nga zino zitandise okwonoona ebirime by'abantu kw'ossa n'okutuusa obulabe ku bantu. Gavumenti y'eggwanga erya Algeria ng'eyita mu minisita ow'ebyobulimi Abdul Hamid Hamdan agambye nti mu bbanga kati lya myezi 6 egijja bannansi bagenda kuddamu okuyigga ensolo zino nga bwe baagala. Agavudde mu Algeria gawunzisa ag'essaawa eno. Zainab Ali, sigala ng'otambula naffe ku 10 Kawumuza Pili Galaxy Mama.